njagala mumanye nti muganda waffe oyo tetulina mpalana naye. Bobi Wine avuddeyo n'ayogera munnange ku katambi oba ku bubaka obadde busaasaanye ennyo ku social media ng'ali ne Mathias Mpuuga we babadde munnange ate wali e Lubaga ku kyaki ate munnange esayidi eno ate nga ku sayidi y'emu munnange ate Mustafa wali yeekoze ebintu munnange wali ne King Saha munnange live wali ku stage laba engeri munnange ate King Saha ng'ali mu introducinga eri ate munnange abantu wali mu comedy store ekibadde mu katambi kikabuka bampita Jaminati era nga nsinza ku Jaminati gi ngenda kubeera nga munnange nga ntandika wali n'omukulu munnange ate Bobi Wine era nga wuuno munnange avuddeyo wali n'ayanukula munnange esayidi eno sigenda kubeera nga nkulwisawo kasooke tulabe ate biriwa byali mu kugamba munnange ate ku mukulu munnange ate Mathias Mpuuga esayidi eno ate nkomewo ne King Saha. Mubaddewo kukaanya okulaba omudiramu omukulu ogenda mudiramu wangi omukulu n'omudiramu. Okusookera ddala njagala mumanye nti muganda waffe oyo tetulina mpalana naye, tewaliiwo takaanya wonna wakati wange naye wakati waffe wakati w'ekibiina kyaffe naye jasi yakola ensobi ze mwena ze mwalaba ate n'atasikiriza eyo ensonga lwaki twamumuza ku mirimu era ne tweyongerayo era eyo essula twagigalawo dda ne tweyongerayo naye tetulina mpalana yonna naye jasi netukola naye kubanga yava yetumaliriza yamenya obwesigwa. Bw'atyo ndowooza owulidde munnange nga bw'abadde agambye nti nno omukulu munnange ate Mathias Mpuuga tetumuyinako buzibu naye nga wabula ebyo nga wowulidde munnange Bobi Wine nga wabadde ayogera munnange sayidi eyo bwe ntyo munnange ate bwe nkoze bwe mukyekizeko omukulu Bobi Wine kati kankuggyeyoko ate nkutegeezeko munnange sayidi eno musitaafu wabula bannange alina katemba munnange sayidi eno bibadde bitya wali mu katambi ne mwana mulenzi munnange ate King Saha esayidi eno lengera munnange ate ekibadde mu katambi katono nnyo ate ndyoke nkomewo. Musajja ngono mumumanyi yani ani musajja batumye gusalamu kwanza. Yes, bana mwewe leo kwa dada tumizana. Which man? Musajja mukambwe nnyo kubona. Musajja ngono mwana nnyo kalera nnyo. Asanyusa nnyo. Kalera. Omuza Mustafa. Yewa kusitwa. Baganda oli wawano. Oseka kodi seka muno balabe. Banga toseka. Banga taseka sebo. Asika waliwo ekyateredde Sera kizibu nnyo. wandisebo Sera kizibu nnyo. nakola tutya Lwawo nnyo seka. Naye sanyuka naye lwawo seka. kusanyuka okulabako leero Sa olwojja muntu wange mukyazeeko wano Mustafa kale tukole tokolaga nti omubazi ate ono mugenyi bagenyi bebakyala alingiza nnyo kale Mustafa aze babuuzaako bakyali omanyi kaleera ye Mwana mulenzi munnange ate Mustafa tagwako munnange ate Bisesa bamubuuzizza nti nno nti nga toyagala kuseka naye ndowooza owulidde munnange ate kyazzeemu esayidi eyo mwana mulenzi munnange ate ne wali mwana mulenzi munnange ate King Saha bwe nti bwenkoze era nga bwe nti bwenkoze ku zi updates zino ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonnaaba ku subscribing nakyo okikole ddala ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo.